Eyali Inspector General of Police, eyali Inspector General of Police Kale Kayihura IGP, avudde ne yebaza Muhoozi Kainerugaba, oluvannyuma lwa Muhoozi okuvaayo n'asaba President Museveni, asobole okulaba nti amusonyiwa amuddiremu badde mubatambuze emirimu gy'eggwanga. Kale Kayihura apraisinze Muhoozi Kainerugaba, agamba nti amulaba nga malayika. Muhoozi asobodde okulaba nti amuterayo omugongo President Museveni abeere nga amusonyiwa badde mubatambuze emirimu gy'eggwanga. Nga mukimanyi nti mwaka gwali gwa 2018 Kale Kayihura yatwalibwa mu jeno court martial ejimu ku misango gye bamuvunaana mwe mwali okulemererwa okuprotectinga ebikozesebwa ebyamagye mu lutalo n'oku repatriatinga banansi b'eggwanga erya Rwanda mu Uganda jejimu ku misango gye bamuvunaana mu court martial. Wabula Kale Kayihura oluvannyuma lwa Muhoozi Kainerugaba okuvaayo n'asaba President Museveni namugamba nti omusajja ono y'omu ku basajja abansikiriza okukolera eggwanga yange erya Uganda era Muhoozi agamba nti Kale Kayihura y'omu ku basajja abasavinga eggwanga lye erya Uganda n'omutima gumu era yesonga lwaki avudde n'asaba President Museveni asobole okubanga amusonyiwa. Wabula Kale Kayihura abadde musanyufu okulaba nti Muhoozi Kainerugaba asobodde okumuterayo omugongo n'asaba President Museveni amusonyiwe baddemu batambuze emirimu gy'eggwanga. Era mujjukira bulungi guno omwaka gwennyini President Museveni ekisoro abantu b'ekisoro baamusaba asobole okulaba nti asonyiwa Kale Kayihura. Buli kimu kiddemu kitambule bulungi era President naye yabasuubiza nti emisango gyonna gye bamuvunaana bagenda gimujjako baddemu batambuze emirimu gy'eggwanga bulungi ddala. Era musanyufu omusajja n'okulaba nti Muhoozi Kainerugaba amubeereddewo nageza kulaba nti akovisinga President w'eggwanga balabe nti omusajja ono emisango gye bamuvunaana bagimujjako addemu atambuze emirimu gy'eggwanga erya Uganda. Agamba nti ono y'omu ku basajja abaakolera eggwanga lye n'omutima gumu era y'omu ku basajja abaali abaamaanyi mu myaka gy'ekyenda abaasavinga eggwanga erya Uganda. Abasajja abo ayogera ku basajja nga James Kazin, abasajja nga Nobu Mayombo agamba nti be bamu ku basajja abamu inspiring okulaba nti naye ayingira amaje atandika okusavinga eggwanga lye erya Uganda. The buzz yuji ko kyali okulaba nti kutuusa ko updates zonna mu entertainment, current events ne sports. Mwena abamaze kusubscribinga mwebale nyo kyemukola kyamanyi kubanga mukye 10 de kumukutu nawe atanda ba kusubscribinga oluddewo subscribinga onyigene kukadeka notification osobole kubanga ofuna updates zonna wano ku The Buzz UG. Timu yaffe yamanyi fetu bawo 24/7 nga tukutuusa ko updates zonna mu ggwanga lyaffe erya Uganda ne musi yonna okutwaliza wamu. Gwaina business ngo yagala kulanga naffe leta product yo ku The Buzz UG eri open osobole kulaba ntu promotinga product yo buli kimu kitambula bulungi ddala amanya MC Mario.